bakulembedde nkyalero ba kijambiya bazzeemu okutugumbula ab'e Masaka. Amerika ekaaye Esso Omutujju, pulezidenti avuddemu omwasi. Abatemu ab'ebijambiya bazzeemu nate okulumba ebyalo ebiwerako mu kiro ekikeseza leero mu bbendobendo ly'e Masaka, era bassa abantu babiri ne balubya n'abalala abawerako. Bino bizzeewo ng'ab'ebyokwerinda kye bajje basuubiza eggwanga nti bakijambiya bano tebagenda kubaganya kuddamu kuyiwa musaayi ogw'abantu bano abatalina musango. Omusasi waffe Tomusaayi Kayinja kaatuviire ku ntono. Kibadde miranga nduulu nakwazirana basempapa ab'ebijambiya abalabika nga beesomye okumalawo bannamasaka bwe bassa abantu babiri ab'omu nnyumba emu nga babasanjaga n'ebijambiya mu kiro ekikesezza olwaleero. Yabuvuddeko basempape bano babadde bateegana okutta abantu be babeera basanze nga batambula ekiro mu kkubo, wabula kati ate bakyusizza batandise okuyingira mu mayumba gye babasanga okubatemaatema n'okubatta. Mu kiro ekikesezza olwaleero bamawale bano bazinze ebyalo ebiwerako omugombola y'ekingo, basose kulumba omukadde Joweria Nakirijja, ebirawuli oba endabirwamu z'olugine Dirisa ne bazasayasa nga bwe bamulagira aggulewo ku ssaawa nga bbiri ez'ekiro. Baliraanaabwe bakubye enduulu, olwo ne poliisi w'etuukidde n'ekuba amasasi mu bbanga ab'ebijambiya ne badduka. Wabula poliisi mu kukuba amasasi mukadde Nakirijja n'azirika. Bwe bavudde wano ne balumba ekyalo kye Bwasa mu muluka gw'e Kasaana mu ggombola y'ekingo, gye batuuse ku ssaawa nga ttaano ez'ekiro balumbye amaka ga Kizza. Wabula ono bw'abawulidde mu buvumu obw'ekitalo naye n'ajjayo ejjambiya ye bw'aguddewo abaŋŋange ne baddukira mu kibira kya Kalitunsi ekiriraanyeewo. Wabula ate era eno gye bavudde ne balumba omukadde ategerekiseke lya Joyce nga baamukazaako maama wa Kaberege ow'emyaka nga 65 egy'obukulu, ng'ono abadde mu nju asulamu ne kazzukulu ka kawala ak'emyaka nga 6. Kano bakasizza omutwe ne kafiirawo, bazze ku mukadde Joyce ne bamutemaatema olumaze ne badduka. Abaddukirize bazze era ne poliisi ebadde erawuna mu kitundu eyanguye ne basanga ng'omukadde akyassa. Poliisi n'emuteeka kabangali n'emutwala mu ddwaliro ekkulu e Masaka n'omulambo gwa muzzukulu we egutwale mu ggwanika. Wabula omukadde bw'atuusiddwa mu ddwaliro babadde bamukolako n'afa. Omwami wa Ssaabasajja ow'ebyettaka ku bikiiko by'eggombolola y'ekingo era nga muliraanwa w'omukadde ono kati omugenzi Ssaalongo Ssemagana Mike agambye nti basobeddwa ekigendererwa ky'ab'ebijambiya bano, bw'atyo n'asaba gavumenti ebataase. Tulumbiddwa ekiro kya leero ssaawa wakati w'ettaano ekitundu n'omukaaga, basose kulumba omwami omu nga yekiriza tebaasa endabirwamu ze, oluvannyuma avuddeyo mu makaage n'amaanyi mangi ne badduka. Nebayingira Kalitunsi wa kibira ky'abakulisitaayo ne balyoka balumba omukyala Joyce gwe twakazaako lya maama wa Kaberege, bakuba ennyumba ennyumba y'oluggi ne baluuka munda ne bakuba muzzukulu omuggo tegumwasi omutwe n'afiirawo, naye yennyini omukyala ne bamukuba omuggo ne bamukulekako kikuba mukono. Bino nno we bijjidde ng'olunaku lw'eggulo abakulira ebyokwerinda mu bbendobendo lyonna ery'ebuddu baatuuzizza olukuŋŋaana lw'abamawulire ku ssomero lya Lions mu kibuga Masaka ne bategeeza nti ab'ebijambiya banaatera okubalinnya ku nfeete. Bano ababiri abattiddwa ekiro bawezezza omuwendo gw'abantu 23 okusinziira ku poliisi, abaakattibwa mu bbanga lya ssabbiiti 3 zokka nga batemebwa butemebwa na bijambiya e Masaka ne Lwengo. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Webali Tomusange Kayinja, wetweyongerayo. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni alagidde gavumenti yedduukirira abantu bonna abazibakolwako ettemu mu bbendobendo ly'e Masaka. Buli maka alagidde akagudde mu buzibu obwo gaweebwe obukadde 10 n'abatuusiddwako ebisago basobole okwejjanjaba. Pulezidenti Museveni era alagidde baminisita bonna abakwatibwako ku nsonga eno okusingira ddala ow'ebyobutebenkevu bw'eggwanga Meja Jeno Jim Muhwezi bagende bagumba e Masaka balondoole embeera eno yonna okutuuka nga bakijambiya bano babatudde ku nfeete. Ensonda zitusunyizaako nti pulezidenti okutuuka okuwa ebiragiro ebyo amaze kufuna alipoota nti abantu abawerako bali mu malwaliro bapookya n'ebisago ebatuusiddwako abajambula bano naye tebalina bujjanjabi bumala.
Mbaka wachimanya kabone la Dr. Bedi Bwanika omugalatia agami nti Minister Jim Muhweza yogedde ko naye na mkakasa nti enteka teke yokuligira abantu abo abafunye njegeno ndala kitufu ekulwako. Nafunye meeting ni Minister wa Security General Jim ategezeza nti ayogedde ne President nakiriza buli family okujiwa obukadde 10 buli family yafiridwa okusobola okubanga ziba yambako. Nkole efaanana bwetyo twagala gyeyanza kubanga ng'ebitundu ebirala abantu ba gavumenti ebatunulamu nga bafunye ebizibu, naffe twagala okwebaza nganze area MP bali mu kaweefube wa amaanyi okulaba nti ensonga za security mu kitundu ziddayo okutereera. Omubaka wa gavumenti mu kibuga Masaka Fred Bamwina ategeeza Kyabbasa nti okutwalira amu engabo nabo bagirumiza mannyo era waliwo abantu bebakutte bebateebereza nti balina omukono mu ttemu erigenda mu maaso. Nsonga ziri nga satu kusoka okuyimiriza ettemu nga jiko kyokuyimiriza ettemu kulondoola baani abadde bakikola ne bakwatibwa batwala mu mbuga z'amateeka. Otwogera tulinawo abantu abatwakwata naye kubanga tukyali wakati w'okunoonyereza tetunaba okwagala kubasanguza eyo abutulina. Bamwina agambye nti bazingidde mikono n'akamu era bakkaanyizza okolera amu ne ttiimu z'abeebyokwerinda ziweerezeddwa okuva e Kampala okufufugaza bakanywa omusaayi bano. Bonna abajja bonna bafiidinga mu City Security Committee naye katulina Regional Security Committee eya Greater Masaka. Era olunaku lw'eggulo twatuuza olukiiko lw'abannamawulire olwa region ba RDC bonna twatuuza olukiiko kisinga ekirubi kya Greater Masaka. Ebyo nno nga bikyali bitya abatuuze ku kyalo Kijumba mu ggombolola y'e Rwanda mu disitulikiti y'e Rakai nabo bakeeredde mu maziga amangi ennyo olwamutuuze munnaabwe attiddwa mu bukambwe. Sozi Sekimpirwazi kaltuvire ku ntono. Attiddwa mu bukambwe ategese nga Esekalala Silvani yamanyiddwa nga Nchava ng'abadde wa myaka 32 okusinziira ku namwandu w'omugenzi Kati Birungi Prose anyonyodde nti abaamusse baamuyise ekiro ssaawa nga 10 kyokka nga baaluganda lwe nga balina ebisunzadde bamusaba nga era baafulumye ebweru olwo ne bamuvumbagee ne bamufumita ebiso ebyamuttiddewo. Okusinziira ku namuli w'ekitundu ekyo Mulugwe Emma atetegeezezza nti waliwo omuntu omu akwatiddwa ategerekeseeko erya Andereya era nga poliisi omulambo eguggyewo n'egutwala mu ddwaliro ekkulu Rakai okwongera okwekebejjebwa. Abatuuze bo mu kitundu kino bagambye nti abantu bano abooluganda baludde nga balumaŋŋana olw'okuba nti muganda waabwe ye abadde akozewo ku nsimbi eziwerako ng'era kiteeberezebwa nti oba oli awo kye kyamusizza. Kati ku 10 n'afuluma n'agamba bano babbi baze okunziza kati bwe yafulumye bwe bagenda nga bayomba awo bwe batuuse mu maaso bonna ne bamuyookera ne bamukwata olwo n'afumita. Kwa CBS FM nze Sose Kimpirwazi Rakai. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa dembe lyo ery'obwebanga. Kimenya mateeka omunoonyi w'obubudamu okwenyigira mulimu gwonna mu nsi gy'abeera abudamiziddwa nga munnamateeka Frederick Robert Kabule bw'annyonnyola. Mu Uganda tuyina etteeka lye tuyita Refugees Act ne tubaawo n'etteeka eddala lye tuyita Refugees Regulations eryakolebwa mwaka gw'2010. Gaba kugira okwetaba mu buli bizinensi yonna eri mu ggwanga eryo kubanga baba balina kubeera mu nkambi gye bayita refugee camp era balina kulabirirwa eyo so tebalina kwetaba mu bigenda maaso okugeza ng'ebyobusuubuzi ebyobufuzi mu ggwanga eryo gye baba bagenze era ebiragiro ebibaweebwa nga bali mu kampu kwe balina okutambulira. Omuwendo gw'abantu abafa ekirwadde ki COVID-19 guzzeemu nate okulinnya. Minisitule y'ebyobulamu olwaleero ekakasizza abantu 8 abafudde olumbulege luno nga kakana abakafa bonna omugatte baweze 12981. Minisitule y'ebyobulamu era egambye nti waliwo abantu abalala 186 bazuuliddwamu akawuka nga be bamu ku bantu akaga n'omusobyo abakebereddwa eggulo. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti kakano omuwendo gw'abalwadde abaakazuulwamu ekirwadde kino baweze 11,937 so nga abaakajjanjaba ne bawona beeyongeddeko abantu abalala 21 kakano omugatte baweze 9,155. Emmanuel Ainebyono omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu agambye nti abalwadde abakyali ku bitanda basigaddeyo 356 mu malwaliro okwetoola eggwanga lyonna n'abakagemebwa ekirwadde baweze bonna omugatte
akakadde kamu mwe mitwala 3 mwe 5 mwe 13 bibiri munsavu munana. Ababaka ba parliament abava mu bendo bendiri eruwero babaze ekiwandiiko na mutaika kye batwalira parliament sabiti ejja nga beemulugunya ku bakuuma ddemba basusse okutta abantu mu kitundu ekyo nga bagamba nti bakwasisa amateeka ga kafyu. Ababaka bagamba nti bakafiirwa abantu basukka mu 5 abazze bakuba amasasi abasirikale ba LDU nga bakwasisa amateeka ga kafyu ekintu ekyobulabe ennyo era kye bagambye nkityoboola eddembe ly'obuntu. Mbako mchala wa district yulwero Brenda Nabu Kenya agambye nti okuwandiika ekiwandiiko ekyo kyavudde ku basirikale ba LDU okuba abantu amasasi mu bitundu by'ebusiiko olunaku olweggulo ekintu ekitadde abatuuze b'eruwero ku bunkenke. Ono gwe basese wankamba adde wa myaka 25 ate nga ne mu lockdown mu muggalo batera omwana omu omulala ne bamukosa era abasirikale abaabaawo abapoliisi Bebusika station ngokwataganya ne Bugema bafumita omwana era ne bamuto. Omusirikale oyo n'adduka owa police kati kulunono omwami ebongo yabadde n'okutamira akoze eki atamidde ate nga n'aba police bakimanyi nti aba atamidde buli ssaawa. Agambye nti baagala abakulira ebyokwenda babeeko kye bakolera abasirikale bano abakola emirimu nga batamidde kubanga babulabe nnyo eri eggwanga. Naye kikwewunyisa yamukubye amasasi omwana n'amutta omulala omwami yadde mukulumu ye bamukubye essasi mu kabina. N'olwekyo tugenda kutwala ekiwandiiko ffe nga babaka tulabe nti tufuna okuddibwamu abantu abo bagenda baprosecutinga batya okulaba nti abafuna ekyokulabirako baleme kuddamu kuba abantu kubanga osobola n'okutwala omuntu ku poliisi n'omusiba ne bamuvunaana omusango ate nga tomukubye masasi. Jevudeo katono omukulembeze gwanga yavumiridde nnyo ekyabasirikale okubanga abantu amasasi n'emigo mbiseera naddala bino ebyomuggalo n'agamba nti abasirikale abo bakyamu kwe kulagira banoonyerezebweko era bavunaanibwe. Amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agakya basapama. Abakulembeze ab'oku ntikko mu Sports Club Village Ogosalongo ekukyangira mu liigi y'ababinywere ya Uganda Premier League olwayo luno bagenda kukkira obubokisi balonda obukulembeze obujja obwa kilaabu eyo. Abagenda okulonda be batuula ku lukiiko olwa Sports Club Villa Congress era okulonda kugenda kubeera ku Speak Hotel mu Kampala kyokka abalondera ku mutimbagano bo batandise dda okulonda mu kiro ekigezeza leero. Abantu babiri Meda Lubega Seguna ne Dennis Mbide Sebugwao bebavuganya ku ntebe nene ya president. Entebe eno ebadde enkalu okuva mu 2018 president yaliko nnyini ya Ben Misaga weyasuulawo obukulu oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya n'abakulembeza abamu mu kilaabu eyo. Okuva olwo Villa Jogosalongo ebadde ekulemberwa olukiiko olw'ekiseera olubadde lukulemberwa Dr. William Nkemba. Olukiiko lwa Sports Club Villa Congress lwakulondanga obukulembeze obujja mu luvannyuma lwa myaka 40. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Abamerika batandise omuyigo ku bannayuganda ba Islamic State abaakubye bomu ku kibuga Kabul era mu kiro ekikeseza leero basse omusajja akanywa omusaayi gwe bagamba nti yategese olulumba olwo. Ekitebe kya Amerika eky'ebyokwerinda Pentagon kyakasizza nti omusajja gwe basse abadde wa bulabe nnyo nti yategeka bomu eyakubye ku kisaawe ky'ennyonyi e Kabul. Ono bamusindikidde akanyonyi akasirikitu ke bayita drone ke kawandagazza bomu ku nfo y'akabiina kano akayitibwa ISK. Mu kiro ekikeseza leero omusajja oyo mwafiiridde nga kikakasiddwa nti mu lulumba olwo mpaawo muntu wa bulijjo attiddwa. Pulezidenti wa Amerika Muzei Joe Biden olunaku lw'eggulo yalangiridde nti oyo yenna eyabakozeeko obulumbaganyi tebajja kumuleka kuyinaayina ne bw'anaaba yeekwese buzizi bajja kumukukunulayo. Bannayuganda b'akabiina ka ISK nga kiwayi ku kibiina ekinene ekya Islamic State ku lwokuna banyogoza Afghanistan be baakubye bomu bwaguuga ku kisaawe ky'e Kabul ne batta abantu 17 abadde balinda okusengulwa okuva mu Afghanistan nga abattiddwa mabaddemu n'abajaasi ba Amerika 13. Wakati mu mbeera eno Amerika egambye ntejja kuyimiriza kaweefube gw'eriko olw'okujja abantu abaagala okuva mu Afghanistan era kitegeerekese nti Amerika kaakano eweza ejjiri abajaasi 15 abalabirira enteekateeka eno. Ensonda era zitegeeza nti amagye ga Amerika gakkiriza okukolera awamu n'abatalibaani abawambye obuyinza okulaba nti obulumbaganyi obw'engeri eyo tebuddamu kubaawo. Bannaffe agesaawa zino kangamalize mbufunze.
Abatemu bachi jambia baze mna to kurumbe ebyalo bibira ko mu kireke kisezza lero mu bendo bende lye Masaka basa abantu babiri ne balumya n'abalaba werako. President Museveni alagidde government yeddukirira abantu bonna abazze bakulwako ettemu mu bendo bende lye Masaka buli maka alagidde gaweebwa obukadde 10 n'aba batuusiddwako ebisago basobole okwejjanjaba. Abatuuze ku kyalo Kijumba mu ggombolola y'e Rwanda mu disitulikiti y'e Rakai nabo bakeredde mumaziga olwamutuuze munnaabwe attiddwa mu bukambwe. Abaka ba parliament abava mu bendo bende liwero boba basa ekiwandiiko namutayika kibatwalira parliament nga beemulugunya ku bakuuma ddembe abatta abantu ennaku zino nga bawuza nti bakwasisa amateeka ga kafyu. Abamerika batandise omuyigo ku bannawukala ba Islamic State abaakubye bomu ku kibuga Kabul era mu kireke kyesezza leero basa omusajja kanywa musaayi gwe bagamba nti yateeseteese bomu gye baakubye ku kisaawe kye Kabul. Bannaffe ge mawulire ag'enkya leero tubaagala nnyo ku y'obujjajja mweyongera okuwuliriza agunde gunde masomoji.